Manya gange nze Keya Derrick. Emyaka beza ngenda kuweza 34. Nina 33 kati ne mwezi gukuna ngenda kuweza emyaka 34. Sio pangalira mu Masaka City. Era mu Masaka City ne nga ndi mu Kasijjagirwa Pera. Okolagana nabo emirimu gyange ndi mulimi. Newankubadde ng'ennaku zino waliwo ekizimbe ky'ekkanisa ekizimbibwa mu site Masaka kuliraana eddwaliro lya Byansi wali kati nkolayo nga manager kulaba nga site ebintu byayo bikomibwa bulungi era nga gundi church ya Seventh Day Adventist ensasula kubeera nga ndi kalabaalaba materials ezireetebwa nga tezikozesebwa bubi oba okubbibwa nga buli kimu buli materials ekole mulimu gwayo kirala ndi mulimi. Era awo nnyini mmanga weddwaliro lya Byansi nyinawo musiri gwa kasooli ogusukka mu eka. Era tusuubira tujja kuba tugulambulako ku wakati mukulu. Kirala tutera okulunda ku nkoko naye mabigali tubali tulunda enkoko naye ka twayimirizaamu olwa kasente okujja n'akatale katusumbuwamu. Tuzirunda ne zituuka okufulumya abaguzi nga tebaliiwo. Kyatusoomoozezza era omwaka guno tetunaba kulima kubanga mwaka guli emabega tetuzzeemu kulunda bulungi naye emabega tubadde tujja tulunda nga n'akatale kabadde katambula mpolampola nkatambule ne tufuna abaguzi. Kati emirimu gye nkola ndi mulunzi ndi mulimi era nno musiri gwa kasooli abo nsuubira kala tube nga twongera okufunamu akasente. Egyo emirimu gye nkola Sijjagirwa Pera kitongole ekitukuŋŋaanya ng'abavubuka kulaba nga tusobola naffe okusituka kuva ku ddaala lye tuliko okubeera nga tubeera mu mbeera nga si yagamba nti yakusabiriza naye nga tusobola okubeera nga twebeezaawo tusobola n'okuyamba abantu abalala abatwetoolodde. Era Pera eno etukoze bulungi kubanga ezze tuyigiriza ebintu nga okulima okulw'omulembe ate era netuyigiriza n'engeri y'okulunda kubanga ebadde besinga nnyo mu kuyigiriza okulunda enkoko n'okulima enva endiirwa lwinizi n'okulima kasooli ebyo ebadde tusinga okubesingiramu then n'abakyala ababeera waka bayigiriziddwa kukola sabbuuni ow'amazzi sabbuuni ow'ebitole jiiki ebizigo kati ebyo nga biyambako abantu nti bw'aba abiyize ensaasaanya gy'abadde atwala sente z'abadde atwala ku maduuka ezaba zisigaza ate yego yabatandise okufuna sente ezo kuba n'abalala abamwetoolodde kati neeba nga eyambye nnyo abantu kumpi buli muntu okubeera ng'alina omulimu gw'akola. Ng'oggyeko okugamba nti agenda kufunamu sente naye alina omulimu gw'akola kati kibafuula bizinesi manyi obwa kireereesi agamba nti okubeera kireereesi obeera kikozesebwa kya sitaani kati obwo buba bujjiddwawo buli kiseera omuntu alinako omulimu gwe gwakola kati ekyo ne tumbeera nga tumala ne tukuŋŋaanira wamu nga Pera ekituyamba okubeera ng'ate bwe tuddamu ne tukubaganya ebirowoozo tukoze tutya kiki ekitusoomoozezza ni kale ebisoomooza ebirimu nti kasente kabadde ng'oluusi omuntu abamu bajja mu gulupu nga basuubira nti gulupu egenda kukwata cash ebaawe naye okusinga ebadde eyigiriza byakkola na magezi wano wetugira bwe tusobola okubisambwe tuti kino wetukola weti tusobola okubisambwe tuti kuva lweneeyo nga ku Pera eno kati luli twalimalimangayoko obuntu butono naye nalabanga kyansonga kuba kati gavumenti wali mu tawuni twafuna tulinawo ekifo ekisukka eka twasobodde okirimamu kasooli ng'olaba nti neli twalimangayo obuntu kakatini kakulyako nga twogira naye kati ng'okulima tukalinanga kukola akolamuko tunafunako awo bwetunaalya kati mulimu nga bizinesi kati okusomesebwa okwo kutugasizza okulaba nga tetutandika mu ibwe twabanga tusomanga ebibonerezo bawa gwegenda olime nga tulabanga okulima ekibonerezo ne kati okulima n'okulunda bizinesi ddala esobola okusitula abantu ne tuba nga tusobola okutambulira awamu. Enteekateeka zennyina ng'omuntu nsuubira nga Mukama ye mubeezi okulaba nga bizinesi eno ey'okulima n'okulunda njongereramu ddala kubanga okusooka twakitegeezedde nti mulimu kati njagala okulaba nga nsaba Mukama atuyambe tukuŋŋaanyamu ne bannaffe abali mu Pera eno nga tukola bwe tubeera nga tukola kubanga bwe tulima nga tulimidde ddala ekinene tugenda kusobola okutuwa ku busobozi obw'okulunda kati tuyina
bitu byesente etuine enko emmere kasoli wetubanga tumulimi tugenda kuba n'obusobozi obulundi enkoko ali tubenga tu kasoli wafe tumwongerako omutindo kubanga kasoli watu kanabira ngagula nusu ibiri kuba bisatu kati omulimi mba nfiiriddwa ni kasoli we mutereka ne mulunda mwate enkoko okufulumya enkoko n'amagi kiba kyongeddeko omutindo sente ze nali badde nzijja mu kasoli tugeze nti 500 sobolo zikubisaamu emirundi esatu obeena kati ndabanga ekyo bwe tugenda mu maaso nga tukikwataganyiza wamu nga gulupu kigenda kutuyamba okubeera nga tuva ku ddaala ery'okusabiriza ne tuka ku ddaala ery'okuyamba ate abatwetoolodde kitegeeza nze nsooka kubanga nsobola okwebeezaawo ate ne mbeera nga ngasa n'ekitundu nkusooka peera mwendi ate n'abantu abatwetoolodde kubanga abantu abali mu bwetaavu wantuliranye eddwaliro waliwo abalwadde nina abaana bakireresi babakuŋŋaanya wali ne kati abantu abo otya okugendayo nga tulina kyobatwa era ne wano obeera ng'olina osobola okugamba nti nange nsobola okuyambayo nakino ne tetera kuyamba nga ate ggoolwedi tolina kati ze nteekateekezo era gudi we njira bamaaso awo ndaba ngaerina bammemba abasobola okuba ab'omugaso mu kitundu kino nga si bantu nti bagenze kubba kubanga abantu abasinga be bayita abagezi b'omu kibuga babbi oli ateega bantu n'ababbako pikipiki zaabwe agira bantu naye kati nga muntu nga nabamukino basobola omujjira nti oyo yalima wali oyo yalunda wali kati yendaba gudi ng'erina bammemba ab'omugaso kusooka bawa Katonda ekitiibwa balina eddiini tebaagala kuyisawe bantu bannaabwe baagaliza abalala kati gudi gye nkiraba eyo nga erina abantu ab'omugaso mu ggwanga ate abawa Katonda ekitiibwa waka bwempa abavubuka abalala abayinza okuwulira ebigambo bino benyigire nnyo mu kukuŋŋaana mu gulupu zino kituufu nsobola okuba nga bwe mbeera obw'omu nyinza obutasobola kutuuka ku kintu kinene ne bwe tukuŋŋaanira awamu ne ndeeta 200 oli n'aleeta 3 tuweze 500 kati n'omulala bw'ayita n'aleeta ne tuweze 200 tugeze 200 nga tubadde beesimbu tusobola okukola ekintu eky'amaanyi kyesa ndisobodde kukozesa 200 eky'20 ate ntubanga sikya n'okufaayo obutabeera mu kulowooleza nti kano kentaddewo nsobola okukafunamu mangu naye n'okubeera abagumiikiriza kyokka n'okuwa Katonda ekitiibwa kubanga lwetuwa Katonda ekitiibwa tufaayo n'okuwa bannaffe ekitiibwa kubanga nabo bitonde binnaffe kati awo bwetuwa Katonda ekitiibwa tetujja kwagala kukola bannaffe bubi wabula okulaba nga tukozesa emikisa gyonna Katonda gy'atuwadde kubanga okutuwa abantu ne babeera baliraanwa baffe ogwo gumu ku mikisa era kya bugagga kyensobola kati kyali tulina okukola ng'abavubuka kulaba nga tukolagana bulungi n'abantu abatwetoolodde okubeera abeesimbu ate n'okufaayo okukozesa obusobozi Katonda bw'atuwadde tetunaabukozesa obulungi kigenda kutuyamba nnyo tugenda kuva ku ddala tutuuke ku ddaala eddala tubeere abantu ab'omugaso era abeenyumirizibwamu nga buli muntu akusisinkana kati batusonga mulungi ha oyo aleka yabbye ente yange yaleka yabbye akoko kagundi naye nga buli omu awulira emirembe okutusisinkana n'okubeera awamu naffe ng'abavubuka.